Ekiri eno kyo kika mukwano gwange. Ensonga z'okwagala okutta King Saha ziwanvuye bannange oluvannyuma lw'okutegebwa ekiri ekyakeesezza olunaku olwaleero laba ebituuseewo ate kaakati omukulu Odong Oto asitukiddemu eno mukambwemu sooka olabe ebigenda mu maaso. Uptop aliko byatuwa naye waneno ensonga za Speaker Anita Among muganda wange tebinaggwa basajja mivule akangudde ku ddoboozi agamba manje genina agasinzeeko wano gonna oliko Evelyn Habi UG yange kansubire nti olifine subscribe nga tanaba notification bell giseeko video sijoli obudde nga bulijjo tugenda kusooka kulayikinga video nze ntandise butereevu n'ensonga z'omusimbi ogutokomoka ogwasangiddwa mu maka ga Speaker Anita Among. Bannayuganda na buli kati bakyali mu kikangabwa bagamba bannanga abantu bayina essente gwe gy'onoonyeza ekyokulya abantu ssente beeyalira neeyalire. Bannayuganda bibasobedde era ng'obutambi nga bwe buti bukolwa bali mu kwewuunya bambi naye nga nnyongera okujjukiza nti Sheikh Ashraf alombaddwa omukubireko omanye ebisingawo enamba ku screen weeri muganda wange ali ewala teweeraliikirira ogenda kusindika kifaananyi abeere nga atereeza obulamu bwo. Tugenda kubeera nga tutandikira wano kattini nnyo ate tugenda nga tuyongera mukwano gwange mugasizeewo. Zino ze container ze mbagambye ze baasaze nga basala zino ze zibanka ze baasaze nga basala container ku container omukyala nga yatereka omwo mwena mulimu zigundi ziseefu za ssente. Ezo container zonna nga bw'oziraba zonna zijjudde seefu za ssente. Kati ezo ze seefu nga buli container erimu obuseefu nga bw'obula box bawupanga bupanzi bulimu ssente. Ne Mukama Katonda zino ssente zonna ani tobadde ozikozesa ki? Imagine omuntu oteeka zino container nga yakola kibanka kiramba kinga unalaba nti parking lot eri eyo naye nga yonna ejjudde ezo. Mukama Katonda bangambye embwa eri wansi eyo yali agiteeka mu underground naye kyonna Anita kyobadde oli oli wa kitalo. Mwe ndabye ebyobugagga bya Anita Among yino video ngibakoledde era mugenda biraba ebimu. Ffe tuliwo kutuusa ddoboozi eri bantu ng'oliwo enaale mukyemanyi no video tegenda kuleka kyekimu kuba bano abakazi n'abasajja batadde bannayuganda mmwe ababawagira mu mbeera nti yakunyigirizibwa musabiriza kyokka bo nga bali bulungi. Essente ze bakutte na Anita Among omuntu omu bw'ati wewunye Anita Among yakabeegattako bano ababbi yakabeegattako yali abalwanisa ne bamuwa ekifo. Anita Among nze bulijjo manyi ennyumba yeeri bwe bukedde yaje yazimba ngamanyi muneyo ennyumba gy'abeeramu ye ya speaker kumbe n'ennyumba tagibeeramu naye nga yakozesa billions and billions of money. Kati tuvudde ku eyo waliwo eno poliisi gye yabadde amagye oba eri mu kololaawo eno gye mulaba wano kati eyina ekikomera ekisooka then munda ate mulimu ekikomera ekirala oba abadde ate akuumanga biki byakweka. Ku makya ga leero waliwo ennyumba gye basisinkanye entinda. Imagine kyokka ekinneewuunyisa mu byonna buli mu nnyumba yonna ezo ze mulabye wano ze baazizza basangayo ssente $, bando z'emitwalo 5 ebisawo ezimu bazisibira mu mabaati. Imagine omukazi bamukutte ne container ya ssente. Container ya ssente. Genda bazuula buzuuzi buli lunaku buli lukya. Omukazi alina ssente ng'asobola okukwata district n'okwata kamukono okuddeyo gy'abeera. Omuntu ogwo Anita kati saasira abantu abadde mu gavumenti kuva ddi bano bamama mbabazi waliwo n'ow'ekisawe Samukuteesa baani abo ababbi abo. Imagine Anita yakabeeyungako. Ne weewunye e Uganda osanga amasomero ng'abaana batuula na wansi batambuza bigere. E Uganda osanga abantu abasula enjala nga muddaawo mwasama. Imagine nzeramu omuntu anvumira ku Kyagulanyi yeetaaga fumita kiso mu bulago
Embeera bwetu bwekyali mu ggwanga lyattu Uganda kyekiri ku mimwa gy'abantu nsonga za mukyala Speaker Anita Among era nga basajja mivule bw'alabiddwako eno awuliddwako ng'ategeeza ebigambo bino ategeeza bekikwatako mbuno ki kati nnyo ate tubire nga tweyongere mukwano gwange mugasinzeeko wano bannange Pulezidenti w'abantu basajja mivule abantu nga bagamba Pierre Yubakambwe nga batandikidde mu giya nnene. Sirowooza nti waliwo obukambwe bwonna. Obukambwe bwabaddemu eri engeri gye bakuttemu na mmere tekyanyumye tekyabadde kirungi naye kakati Pierre Yu bwe wabaawo abakambwe nja kubagamba nti mukakkane abantu batandise okubalaba obubi temwegulumiza temwewanika nnyo kubanga waggulu wa buli muntu waggulu wa President Museveni waliyo Katonda waggulu wa CDF Muhoozi waliyo Katonda waggulu wa Kabanda waliyo Katonda waggulu wa Balamu waliyo Katonda kakati Katonda yabazika ku offices ezo n'abawa ku buyinza bwe bamuyambeko okubukozesa wano ku nsi era olunaku lujja kukya ababuuza obuyinza babukozesa batya CDF General Muhoozi nze ndi mukwano gwo nkubuulira nti olunaku lumu era Katonda ajja kubuuza obuyinza obwakuweebwa wabukozesa otya naddala bano abasirikale bo engeri gye bakwatamu abantu abasirikale bwe bajja okukwata omuntu ne bamukwata in a cruel manner ne bamutulugunya ne bamukuba Katonda addira blame n'agiteeka ku ggwe omukulembeze waabwe so olina obakwata obulungi then bano abalala abeewanika mumanye nti Katonda tayagala bantu b'amalala era abakkakkanya akaseera ako kobeeramu nga oli mukwano gwa President Museveni oli mukwano gwa Muhoozi oli mukwano gwa magye akaseera ako kakozese bulungi kubanga ekiseera kijja kutuuka obeere nga tokyali nga n'oli gwali mukwano gwe nga office eyo agivuddemu. Think about abali mikwano gya Kandiho takyaliyo abali mikwano gya Mbaddi takyaliyo abali mikwano gya Jeno Birungi takyaliyo so temwewanika nnyo naddala abantu kati abali close ne Muhoozi temwewanika nnyo Katonda tabyagala abantu mbayise bulungi abantu mubaagale mukozese bulungi offices zammwe ekiseera kijja kutuuka ebifo ebyo mubiveemu nga ne Muhoozi takyaliwo eyali abayinula Katonda ajja kubavunaana obuyinza oba connection mwazikozesa mutya kyovala basikiriza na muntu yenna atatya Katonda okujja okukola government esikire President Museveni ekyo sikikiriza saagalira ddala bakafiri abantu abalogo abakkiriza mu busamize abantu abali merciless abali brutal abantu abakambwe engeri ekitujju bajje basikire President Museveni tetwagala ggwanga lyaffe kudda mu biseera by'amabega ebya Idi Amin ffe twakirabako wano abantu nga babanyiganyiga ne babanyigotola ne babasula mu buutu z'emmotoka ne baggalawo ne babatwala temuddamu balaba wano abamu kubepankapanka kati tebaaliwo ku mulembe gwa Amin ne CDF Muhoozi tewaliwo wano ku mulembe gwa Amin temwaliwo nze naliwo CDF abasirikale bo tobakkiriza kutulugunya abantu nga bakwata abantu engeri gye batukwatamu nayo eyennyini ebeere professionalized babere nga batusaamu ekitiibwa okutegera kati nga ffe bannamawulire many times we are exercising our duties democratically. This is our democracy. Our rights must be respected. Omuntu gabajja okumukwata like me, I'm a statesman. Batuko kunkwata bulungi. CDF Muhoozi abasirikale bo empisa embi ze bakola ku bantu nga babakwata ne batulugunya ne bataba na kisa gye bali Katonda akiteeka ku mutwe gwo. Above you Muhoozi there is God. Waliyo Katonda. Waggulu wa Museveni, waggulu wa Muhoozi, waggulu wa Kabanda, waliyo Katonda. Olunaku lumu agenda kubabuuza obuyinza bwe yabawa mwabukozesa mutya. Abantu nga babalaba muli bakambwe mujja kubakanga
batandika okulowooza n'okujjukira ebiseera bya Amin, which is not good. Bw'atyo bw'agamba ku sayidi ez'ewabula ye omukulu Odong Oto awuliddwako ng'avaawo bubi ne beekikwatako nti bannange mususse okukwata abantu obubi nedda bannange gwe n'osiba omuntu ku poliisi weeks 2 n'okwata omuntu n'omutwala sama mu basement simanya nti mweddeko kubanga bannange mbuno bajja maliriza abantu abayivu bamanyifu bavudde mu ggwanga lino obanga bakoze eki bagenze mu nsiko wuno n'ebigambo bye Katini nnyo tugende. 2 facts in life: you cannot change the day you will die. So Ugandans, those with power, should be fair to people. Arrest people in a humane manner. Arrest people, and for me, if they have come to arrest me, I should cooperate with the arresting officers, because resisting lawful arrest is also another offense. So also the civilians should cooperate with the state enforcement agencies. So you arrest me and take me to any police station, and the law says try or release me within 48 hours. We have not amended that law. Honorable Akola, help me. No. Try or release the person within 48 hours. Now we have people spending 2 weeks at police cells. Where is the law? So if we are not following the law, then all Ugandans should be told not to follow the law. So let's follow these basic principles. Freedom. They can pick Canary that he has been involved in defilement. He doesn't even know anything. He was in a church. You want to keep him for 180 days? Who will run this TV show? So I am just calling for civility. I like the people fighting corruption, but civility. 1, arrest people in a decent manner. The officer comes and say, hello, you are under arrest. Please board the vehicle. 2, take them to a gazetted place of detention. Don't take them to the basement. 3, let them speak their mother language. Why do you want them to speak Runyankole? Like for me, supposing I bite my tongue speaking Runyankole. No, I don't want to speak that language. Keep me to the police station and I speak my Acholi. Because it's cultural genocide to take me somewhere to learn someone's language. 3, produce me in court within 48 hours or release me. These are the basic rules that has kept President Museveni in power for 40 years. And if anyone does not follow that rule, they will not even be in that power for 5 years. Mark my words, Honorable Oto, I'm a political philosopher. You don't arrest me and take me to a basement. You don't arrest me and take me to any other place which is not gazetted. You cannot take me to Nalofenya. You cannot take me to Kitalia, because it is the courts that should order me to be remitted to those gazetted places. So Ugandans, we are seeing continued arrest of people without warrant, without decorum. The person you are arresting is someone's father. I saw my father being arrested in 1984 from Clement Hill Road by the Obote government. And I went to visit my father in Luzira prison, Mr. James Oto. It still pains me up to today, 45 years later, because he's my father. So Namere is someone's mother, is someone's wife. You bundle a woman, you bundle an MP, you don't even care whether she has carried pads for changing while she's in detention. I think the country is losing it. And if this thing does not stop, some of us will either go to exile and some people will go to the bush. Because the environment President Museveni created is a friendly environment. We don't want to start saying during President Museveni's regime, the environment President Museveni created is friendly. At least you can predict what will happen. But today, I'm even on TV here, I don't know what will be waiting for me outside. And I don't know if I'm arrested, where I will be taken, what I will eat, what I will be injected with. So if we make life very easy, the best brains will leave the country. We go to exile. We're talking about a daughter of a former Minister of Defense, a daughter of a senior presidential advisor. Does that indicate that perhaps no one is safe? It does not matter. This MP Waiswa for Nakawa, Eddie Mutwe, you arrest them, the law says you are presumed to be innocent until proven guilty. We can arrest a call for suspicion of trying to overthrow government. But in our law, you are innocent until the court proves you guilty. Bw'atyo omukulu Odong Oto bw'agamba ku sayidi
ezo naye nga mbu bino byonna ebigenda maaso simanya Sipiika Ntamo simanya Namere simanya wati mukwano nti baagala kwefukumira mu bantu ku mimwa gy'abantu era nga ababikubyemu ebituli babikubamu era nga bagamba mbu Omar Kiseka kapati kano katini nnyo then kwe up top maaso awo mukwano gwange bino byonna bye bakulaga mbu simanyi bayiye amagye Anita Amongi simanyi biki bali kuggwe bazanyira ku emotions zo kubanga Anita Amongi wamukyawa tomwagala babbi batugumbudde bannayuganda bw'olaba ekizibu kyonna ekimutuukako ogamba bugambi otyo kale naye ng'ekizibu saawa zino kibakulaga ekituuka ku Anita Amongi katemba waabwe baagala bwe tuba twogera ku nsonga z'eggwanga lyaffe nga tuli mu byabwe gundi alwanagana ne gundi olondeko sayidi gwa gy'olwanira obeeraawo ng'owoza kale at least kumbe bakutwala bakuvuga njagala mutegeere nti ekyo kigavumenti kya katemba mungi ako mukategeere katemba mungi nga bw'okiwulira era akantu kaabwe kabakoledde sofa kati gwe munnayuganda munnankyukakyuka akyayogera ku bintu byabwe ebyo abitaddeko attensioni yo njagala okitegeere nti Museveni kati afuba kutudda mu maaso tubeere nga tuliyakitingirako ekyo kyabaleese kitegeeza tujja kuba tetulina gye tulaga tujja bbeera mu ebyo batusuulire kino oluva mu kino batuteerewo ekirala batusuulire kino oluva mu kino batuteerewo ekirala kati gwe babadde batulaga nti bakutte nti bamuyodde bamukutte gwe babadde batulaga nti bamukutte saawa zino ali eri amoga osegedde naye ng'ekiboozi olwedde kyayitawo osegedde ffenna ensonga twabyogerako bamukutte bakoze biki naye nga tuli mu bo tuli mu geemu yaabwe wakati ekyo nkikubuulira bino ebya Anita Amongi katemba awedde emirimu Anita Amongi naye akimanyi era yakimanya era baamugamba nti tugenda kukuggyawo naye olina okusigala ng'ozannya bwoti nkubuulira muzannyo gwabwe wakati mwe tuyimiridde bw'atyo Omar Kiseka ye bw'agamba ku side ez'ewamagwe ogamba oti agenda maaso mu comment section yabeeko kyotugamba naye nga ye uptop aliko kyatunuulidde mu nsonga zino zonna era agamba kati tugende mu biguddewo ewa Kabaka Saha ate oluvannyuma lw'okulumbibwa laba bino kati tugenda Anita Amongi yakitadde waliwo abadde baninza okunteeka mu few moments leeta olw'okuba nagamba nti ono Anita Amongi tasobola kudda ku bwa speaker nga munninze naye oyinza okugiyita diversion nga bwoga naye omusajja omu yatuwa equation ennyangu Selector Williams yaga nti diversion ne bwebezze gifungule olabe kyekiri mabega wa diversion kino kyekiri kye nakugamba mu video zange ezasooka ne nkugamba nti kati essaawa eno oluvannyuma lw'okutunda mutabani waabwe mu bantu n'agaana najja mu public n'emuzira speech mugenda okumuwulira ng'ayogera naye nga speech agiwanga asoma walifu z'Oluganda talinayo ekigambo kyalina mu mutwe a e i o u public negaana edda neddono tajja tufuga yabalimu okutundamu eyo style kati bamuleese mutundamu eno formati batukwatireko fene ne tukuba engalo ani atali musanyufu ani atali musanyufu ku mbeera yonna ebadde etambulira ku Anita Amongi buli omu abadde akuba engalo it serves in whose advantage muhozi kubanga yakoze eki abuilding fear factor guteberezaamu a national leader one of the highest ranks highest position mu ggwanga ng'omulaba yehambulinze before CDF kati sawe nomukubi era okwongera okukyamula public ne bannayuganda tekibeewunyisa nga bakedde ku makya nga batuyoledde n'empuuga tetukube mu ngalo tujja kubeerawo nga emotions kwegamba tuli awo tuzizanya buzaabuza toyagala kusanyuka kubanga si kintu kyammwe ate oyagala okusanyuka kwegaawo obeeraawo nga emotions ziri awo ziri mixed up ziri messed up weebuuza kati nsanyuke nyiige babrandinga muntu wabe bamuli brandinga kati bamuli brandingira mweno style nti sebo batuyolere batuyambeko nono uno na yamuyola kati eri strategy bwe bayagana ey'okujjanga mula atasobola na kwogera mu bantu balese style mpya balese style mpya nenga byonna ebiri ku Anita Amongi byalabikirawo ndino tasobola kudda odidde mu Bwakabaka bwoli
oli mu kuzimba mu bwakabaka bubwo ab'empanama eggumba oli gwe lifumise wansi ng'anoonya Museveni ayagala okulya amenvu anoonya Museveni omwana yagudde kabalaza anoonya Museveni kati abantu batuuse ekiseera bashiftinze nti Museveni bw'oba omunoonya nga talabika Anita Amongi abimala okola subterfuge a government within a government oli mu bwakabaka bw'oli ozimbiramu obwakabaka abo n'omuntu ng'ayagala kujjanjaba Mpanama baagala asigale ng'abanoonya kati ulinga abantu bonna babadde tebakyanoonya Museveni nga bonna bashiftinze kati banoonya Anita Amongi ekyo nga tekiyinza kuba wassanyu ekyokubiri oliko sanctions speaker atatambula ng'omukazi aliyo wakata atazaala kulya kupama nga tekiyinza kukola kati omusajja who is suffering from image problem ng'alina okwejjako gwakuteeke wali nono gwe mwalabye simanyi gwe baakutte oyo tebamukwata nti simanyi oba kikinyi ekiriwa baali batema muti gwa Ndegeya tulina omuntu waffe gwe twagala okwetikkula gw'okyakuba kerere kati oyo kumutwala kumugamba nyamanza yo nga kyekimutwazizza tulina gwe tukalakala gwe twagala okasuka gw'okuba kerere olemezaamu kikyogezaako okuteekawo era zinabirabira nenga oyo tebalina gye bamutwala kalaivu kaeke nakola nengamba oyo era bagenda kumuta just bagadde kutema muti gwa Ndegeya Endegeya ezibadde ziwogana nga waliwo omuntu waabwe gwe bakasuka naye nga byebyo bino byonna babikola bagezaako kuddamu kati kuli brandinga muhoozi kubanga eri engeri gye baali bagezezaako mu packaging mwagigaana kyali tekiggwa speech yonna agimalako agisomye kapapula n'ekigambo how are you halo nakyakisoma kapapula kati batandise omuli brandinga omutunda mu bantu mu style empya that is the logic behind sometimes obuuza nti decision eno gye bakoze omanyi every decision must be purposeful what is the purpose of this decision kati bagezaako kuli brandinga ku packaginga muhoozi kumubaguza bannayuganda agenda tukubisendulu agenda kuyolayolawo abantu betwakuwakuwedde tekikwewuunyisa neeri kyenakuga nti fear factor nti bwebaba nga abantu baganya okukwagala building a fear factor through cruelty and violence so kyekyo kyagezaako kukola gwoteweekanga komisona we Masaka nga balina engeri gye bamugombyemu awo obwala osaaga n'okusaaga eriiso likubeere nga jjoji obeere nga olengerayo biki abasajja bino bye bali calculatinga kuba muzeeyi mukulu musajja wakakono yakooyekooye muli abayewulira nti kati takyeyongerayo kati ani Janet talabikako asobola okubeera nga stroke yamukubadde bwaba tafanga nga stroke yamukubadde ali yaganga wala dati kati nga muzeeyi ali mu pipeline naye yaddako kati bategekawo omuntu waabwe addako naye balina okugenda okumutegeka nga bannayuganda ate mumutegedde nnyo kati atandise okukola ebintu bye basuubira nti oba oli awo bannayuganda banaamutegeera nnyo ng'akoze mu bino ontegedde nkakasa ontegedde yes amot bw'atyo aptopye ensonga bwazirabye ku side ezeeyo ogamba oti agenda maaso mu comment section obeeko kyotugamba singa obeera okiina kaakati ebintu bino nno byatandikanga ebyokusaaga byasooka na bigambo ku social media kaakati ne biddako nekigambibwa mbu palaso ne balenzi be balumba saha mu kwerwanako n'abaako omuvubuka gwatema munange ebintu tebyakoma olunaku olweggulo ekiro ekyakezeza olunaku olwaleero munange saha yalumbiddwa nga bw'atunnyonnyola waneeno abasajja ne batematema emmotoka yo oba ne bakoonako n'emmotoka nga bw'ogiraba waneeno naye nga kakati n'ebintu biranze agamba abasajja baagala mutta naye nga si mulala palaso era nga munnange agamba bekikwatako mwagala nsooke kufa kubanga ebintu biwanvuye byavudde mu kuba nti nno simanya bayimbi simanya bikimukwano mbu baagala mumiza musu era nga mpuliddeko abalala nga bagamba mbu nga bwe batta rediyo wulira ebiriwo kakati tugenda Emotoka eweddewo ne poliisi bino gavumenti yeefuula etabiraba mulinda bamale kunzita gavumenti bannumba ogwasooka nenerwanako nenvaawo bannumbye ogwokubiri ganga namba y'ennumba ng'erimu n'abaana ba ghetto structure
mwagala bamale kunzita mulinda bamale kuntuga nina embeera gye nsanze mu kkubo ngenda ekigangazi okukola muganda wange mukwano gwange kyali wange yennyini palaso nga anumbye n'abaana ba ghetto structure bakutte ensuululu bakutte embazi bakutte ki nze siri mukozi wa ffujjo nzisikola ffujjo era nze ngonjagalako effujjo sikikuwa siri mukozi wa ffujjo era nga wobeera eyo ngolowooza oyagala ffujjo I denounce myself ku bintu by'effujjo naye onsanze mulina ensuululu mulina tiyagaasi mulina amajambiya mulina embazi mulina emiggo mulina zibbaati mwagala munzi ziri mu mmotoka naye palaso bakozesa abo bakozesa bukozesa nkubuulira baagala onzite ate naye bakusibe bakozesa bukozesa gwe tunuulira mu kibira wonsanze abaana banyimiridde mu maaso ntudde ku steeringi goloza lwaki nsibye neŋŋana okupushinga forward okumenya abaana amagulu isiri muntu wa violence era tolwana kumpushinga mu violence ekyo sijja kibawa gavumenti obanga akozesa abaana ba ghetto structure muntu gire mu kavuyo sigenda kuba mu kavuyo sigenda kwetaba mu kavuyo nza kavuyo nkejjako nkerangirira ku siri mukozi wa buvuyo abamanyi abakuze nange abawangadde nange bamanyi nomwagala kunyigamu embeera y'obuvuyo obulamu bwange buli mu matigga abantu tebamanyi mwe muli eyo mupangapanga ebintu mutuula enkiiko muntugire mu kavuyo mugambe nti saha abadde mugangawo nze nalidde mugangawo baganda bange embeera yeyo gyempisemu ekiro kya leero nga mukwano gwange yennyini yakozesebwa antugire mu kavuyo bagambe nti saa mukozi wa ffujjo kyovula bayafiiridde mu kavuyo ebyo baganda bange salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Sebo oba nnyabo kankwanjulire Sheikh Ashraf Dembe ono nga yajja okutereza obulamu bwo gwe ali mu ggwanga Uganda n'ali ebweru w'eggwanga teweeraliikirira gwagenda kuyamba bw'ati ky'oba okola sindika ekifaananyi kyo obulamu bwo bubeerenga buteera ky'olina okukola kuba ennamba eri ku screen awo ennamba eri 0797363711 obeerenga otereera byonna ebikusumbuwa ye Sheikh Ashraf Dembe okutereza obulamu bwo nkiddamu enamba eri ku screen awo okumanya ebisingawo asangibwa Rakai ye gwe ayagala okubeera nga omanya wali kuba enamba eri ku screen awo mwogerezeganye tojja kwejjusa.